Atenderezebwe agulumizibwe oyo Kitaffe Ttunda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu mmwe. Muli mutya bakatonda bannange? Nsuubire nti muli bulungi. Bakatonda bannange, waliwo okuluŋŋamizibwa kwe nnafunye kwe njagala okubeera nga ngobera nga ngabanako wamu nammwe, nga nange natereezeddwa ku nsonga gye nabadde mpuliramu ng'amazima gange ng'omwoyo. Ensonga y'okutwala amalwa n'ensaka ettanda, kituufu olina okugatwala. Lwaki? Nti ettanda watuddeyo obwakabaka bwa Walumbe. So emabega naye nabagamba nti ki risk, naye bakinnyonnyodde nti ekyo kiri mu mbuga ey'ewaka. Ngenda kubeera nga nkibannyonnyola. W'oba ogenze ettanda kyetaagisa n'otwala, ngenda kwogera ku byokulya kuba basically bwe balabye nga we tulina confusion wokka oba we tubadde tukolera nga ng'ensobi ennyingi. Otwala ensaka nga kuliko amalwa n'enseke, then n'ensumbi, kitegeera, ey'amazzi egendamu amazzi ga bannaalongo nga yakatebe, oba okitegeera. So oyina kusooka kumuwa malwa mu nsaka. Lwaki? Nti aba atudde mu bwawalumbe, omujja mu kitundutundu ekyawalumbe omutwala mu bwabulamu, oba okitegeera. So nga omuwa oba omwanjulira mu nsaka eyo ng'ogamba nti yeeno ensaka esaka obulamu, esaka obumu, esaka eddembe, esaka okukkaanya, esaka ekkubo, esaka amazima, eri nze n'eri emyoyo gyonna egitudde mu kika kyaffe. Tusaba gisakibwe era gikomezebwewo ewaka, era nga tutaddemu n'amalwa nga ge malwanirizi, nga tusaba emyoyo gya bajjajjaffe egitudde mu kitundutundu eky'obwawalumbe nga gy'emizimu gitulwanirire ffenna mu kika tusobole okubeera nga tudda mu bwerufu mu lugendo lwaffe. Then oba olina okunywako, oba olina okunywako, oba mwenna ababa bagenze mulina okunywako, obeera tonyweddeeko oba oli ku bibyo, oba mukitegeera. Then ensonga ebeera eddako yey'ensumbi. Ensumbi egenda mu maazi ga bannaalongo, awo omugabirira mu bwabulamu n'omugamba tuleese ensumbi, nga ensumbi yeesumbika ebyemabega bisigale mu byemabega, otukwatireko tusobole okubeera nga tutandika ebipya, era nga tutaddemu n'amazzi g'amazzi nga kyekitangaala ekituyamba okusobola okubeera nga tutambulira mu kitangaala kyo era n'emaanyi g'obwabulamu bwo, taata ne maama bulamu. Tusaba musimi mukkirize ku lw'ekika kyaffe, ku lw'amazzi gano, kubanga ge gatuddemu obulamu, era nga amazzi bulamu, oba okitegeera. Era onyweko oba mwenna munyweko. So correction eno nsaba tugitegeere. Then w'obeera nga oyina ensaka n'ensumbi ewaka gye mwali mwakola ki, kwolwo we muddayo mulina ogisikiza n'ensaka, I mean n'ensumbi ey'amazzi, then eri ne mugiwummuza ne mugijjamuka. Wesita mugirekawo, mubeera mukyalaga nti wakyaliwo ekitundutundu eky'obwawalumbe, kitegeera. Weebeera nga weeri muba mulina ogijjawo nga mumaze okuva eri, kubanga ekitundutundu ekyo kibeera kiwedde. Naye bangi tuzze ate nga wetumala okukola ki, ate tusigala era nga tukyagaba Ekitundutundu ate ekya kye tubadde tugamba nti tuwangudde, oba mukitegeera? So nkiddamu, olina kusooka kumala kugabula walumbe, odda mu bwawalumbe, then n'ogabula bulamu. Ebyokunywa ebyo ebibiri birina okugenderako, then n'ebirala byonna ebisigadde bye babagamba byo bigenderamu. Naye wano we baalabye akakuniza akasinga obungi, ekisinga obukulu nakugoberera mutima, oba mukitegeera? So ensonga eno nsaba munsonyiwe, nali nagitegeera si mu ngeri nnuŋŋamu, nagitegeerera mu bwambuga nti terina kubeeramu, naddala nga nga naddala amazima nga oli muzuukufu ate nga olina oba okola ekyombo. Ekyo kye nategeera, naye ate ne sitakitegeera nti nno nti ate ettanda kirina kubeera kyanjawulo, oba mukitegeera? So ettanda, ebyokunywa bino ebibiri birina okugenderako. Okomawo ewaka, ekyokunywa kimu, era olina n'okugamba nti Ssaalongo ne Nnaalongo, tusaba tukugabulenga mazzi ag'obulamu ekiseera kyaffe kyonna mu kika kyaffe, era otutambulizenga mu bwabulamu akaseera konna eri emyoyo egiri wano n'egitali ki n'egitali wano. Kitegeera? So ebisigadde biri clear. Kujjukiza, emizimu bagisabira wa Kintu n'Ennambi kubeera bananyini mizimu. Ddungu tewaliwo, kubanga babadde batugamba nti w'ovaayo oba olina okugenda ku ttale okugabula nti Ddungu akuddiza emizimu. Nedda, emizimu mu kwambaza Kintu n'Ennambi, awo we bakuddiriza emizimu gy'abajjajjaabo. So teriiyo kugabula, okugyawo ng'oyagadde osobola okugabula Kizza, omulongo Kizza kigera agabulwa ennyama esuzeewo ku ttale, naye si kya si si kyakkalira, okuggyako mpozzi nga kizze mu bubaka bw'oba mu order okuva bajjajjammwe. Ensonga eno nsaba munsonyiwe, sobole okubeera nga tugigolola, ate tusenvule mu lugendo lwaffe. Naye ng'ekikulu mu bisinga mu byonna ekikolebwa ettanda bweba ki kya kika, naye ekisinga obukulu mu byonna kwe kutegeera nti yeggwe bulamu, era yeggwe ekkubo, yeggwe mazima. Kino tokyerabira, naye kiri kiyamba the collective ey'ekika ekiramba. So omukolo mukulu. Ebisigadde, ebifo ebirala osobola obigenderamu mu visualization oba mu kuteebereza oba mu mwoyo, naye ekifo kino engeri nti yeri headquarter ate nga yafuga, then buli omu aba alina oba olujja luba lulina okugendayo. Weewaawo, kale akuume.